kubagamba nti mwami babu ayinza okubanga omukwano gwa Agi gulinga ogwaviirawo ddala kubanga okusinziira Agi byagambye babu n'engeri babu gy'ali yakitinzeemu n'atulaga nti munnange akafaransa tekasobola kino tekasobola kukola bino Agi byali mu kubanga ayogerako era nga babu yenga yengo omuntu agambye okusinziira ku klasi ya Samantha tasobola kubanga mwana tu alumba gwe kitegeeza ki babu wayogeredde bino ebintu babu ayinza okuba mwana tu ya movinga da ono babu munnange yasalawo yesonyiwe mwana muwala Agi omanyi abakyala yene ensobi gye tukola abaami bagenda ne bajja ne batwegayirira munnange ne tugaana ate tukimanyi bulungi abasajja beegayirira kitono ne bamala mwana tyo ne babivaako kubanga babu olumaze okuwuliriza Agi by'abadde ayogera mwana tunakulaga nti asitukiddewo tayagala na kumanya tamubuuzize na kububuuza nti oba munnange owewange okomawo ddi wankyayira ddala tolidda mu makaago munnange ensobi zibeerawo era zikolwa bantu naye mukyala wange komawo tabinyeze nako nga kiragira ddala nti munnange babu obulamu bwe bwatambula dda obulamu bwe yasalawo munnange abwesonyiwe anti bagamba atava ku mulungi afaawoza ne babu bwatyo munnange yasalawo asobole okubanga yesonyiira ddala mwana muwala Agi ate yeeyongereyo n'omwana ow'obuwala Samantha naye okusinziira engeri ya Samantha gye yeeyisaamu ngenda bagamba nti soon it will end in tears njagala mbabuulire nti abakyala bano bannamba bbiri oba abakyala be baleese oluvannyuma abakyala bano babeera batijja nnyo babeera bafiiringa insecure olw'ensonga baba bakimanyi bulungi nti bano abaami si baabwe kubanga kati Samantha essaawa y'olwaleero ekimutawaanya akimanyi bulungi nti omukulu babu si wuwe era nga yabba mubbe ssaawa yonna munnanga agenda kuba akola ki yeeyongerayo obanga bamutwala ky'ova olaba munnaaye awulira bubi era awulidde bubi ng'akitegedde nti babu ava kubanga amiitinga mwana muwala Agi era atabuse nnyo n'amugamba nti saagala kummanyira nze sigenda kukoleza nkuyonje nkukolere buli kimu ogende ng'omiitinga abakyala abalala naye ono omukyala kye yeerabidde nti n'omukyala eyaliko mugana amaka yabikolanga n'ayonja babu babu najja n'asula mu kotejeze n'alimba kayitare so bw'oba toli ready kubanga gwe bino babikukola gwe nga wabikolanga banno gwe ng'omusajja yavanga eno najja ewuwo munnange ne yeebakayo najja ne mubeera mwenna omanyi bagamba ky'okola munno toyagala kubanga bakikukola naye ate gwe bakikukola olumwa nnyo ate okusinziira engeri ya babu kubanga akafaransa kayombye ne kamala ne kekyankuula ne kagenda mu luumu babu akulaze nti asigaddewo era nga tayagala kumanya kubanga alabira ddala kano akantu ke kamwesibirako ddala era kamaze ne kakomawo munnange ne kayomba ne katabuka nti nga ku Agi wafangayo oli Agi yali amwagala naye ate gwe takwagala ekyokubiri birungi ki nga gwe byakufunyeemu oba biki ebimuleetera okubanga ajja kwetondere wano nsonga ki ebadde jja emwetonze gwe kennyini gwe ali mu nsobi kitegeeza gwe abadde alina okuvunaanibwa nama n'omugamba nti babu mukwano okusaba obeere ng'okola ki onsonyiwa sigenda kuddamu kubanga nnumba mukyalawo naye ate gwe otulaze nti weekalakaasa nnyo era n'ogamba nti omwami wo taddamu kubanga amiitinga omukyala oba amiitinga Agi gwe ng'ani munnanga agaana babu abakazi yeneensobi munnange gye bakola bana abakazi bannamba bbiri era omwefunira naye nga mwana ttu omwefunidde kubanga ebiseera ebisinga abasajja bano babeera bazze kubanga banoonya mirembe naye ate ne bafundikira nga bagibamazeeko kati ngenda kugamba nti ewa babu emirembe munnange gitandise okumuggwako kubanga babu agambye gwe n'oyomba buli kadakiika olunaku n'oyombamu emirundi etaano omusajja agenda kutuuka ebikoowe kubanga atuuse n'okugamba nti sorry mpulira nga nzikooye buli kaseera ngenda kuba nga njogera sorry oba tuzikubemu oluyimba eyo nga tuvuddeyo mwana muwala Agi baamwegayiriranga omwami we yamwegayirira munnange nga mugamba mukyala wange komawo nakola ensobi nga munnaaye omukyala ono tawuliriza era nga tayagala kumanya ng'alaga nti munnange yamuvinga ono era takyayagala mwami babu essaawa y'olwaleero babu amumiitinze n'amulaga nti tamuliiko ate kimulumye nnyo ate n'agamba omwami alabika yankoyera ddala era tambuuzizzaako munnange nti okomawo ddi
Yene sobya bakazi je tukola. Ogena nono be womusajja ngo kya mwagala. Wabango oyagala omwami wo lwaki oba onoba. Yene songa je nabagamba luli woba wakulwana na mulabe wo munnange lwana ng'oli mu nnyumba yo tokkiriza kubanga owa. Mulabe wo gapu. Agi yali tayina kubanga kiriza we babu gapu. Yali ayina okunobera mu nnyumba ye. Abakyala banobera mu nnyumba zaabwe, banobera mu bisenge ebirala oba n'anobera wansi. Naye nga tawadde mwami we gapu. Mwana muwala ono yawa babu gapu. Era essaawa eno akulaga nti ayagala kati babu. Naye nga atefu okusinziira we tulabye babu, babu ayinza okubanga mwana tto. Yamuvinga dda ono ng'ebya egi yabireka. Njagala mbuuze. Agi agenda kwesitula addeyo mu maka nga n'omusajja ye kennyini alaga ng'eyagenda. Eno ensobi agi gye yakola. Omusajja okyamwagala, omusajja akwegayiridde, gwe kennyini oganye. Agi yali alowooza nti babu agenda kusiiba mu kkubo abeere ng'ajja buli kaseera avunnama ensonyiwa nsonyiwa. Nabagamba nti omusajja babu agenda tuuka ekiseera munnanga abikoowe. Agambe nti oba tokomawo munnange gwamanyi. Essaawa y'olwaleero agi kimulumye nnyo okuba ng'omwami tayogeddeeko nti mukyala okomawo ddi. Omwami nga tayogeddeeko nti ky'okomawo ddi. Omusajja yakoowa kuba ebyo byennyini yabyogera nga ggwe kennyini olaga nti tokyayagala kumanya. Ate essaawa y'olwaleero otulaga nti omwami w'omwagala. Abakyala, tulekerawo okwesiriwaza. Oba okyayagala omwami wo, beera mu nnyumba yo. Woba owulira omukooye, genda omulekere abantu abalala. Naye buli w'onoobeera ng'awo tosalawo. Obudde bugenda kuyitako. Kati Hanita amugambye, nakugambanga nga ggw'olowooza ndi mu kubalaata, nakugambanga nga towuliriza. Essaawa y'olwaleero kati oyagala nze mwana tumbeere nga nkuyamba ntya. Mwana muwala agi, agenda kubanga azzaako ki? Agenda afulumya akafaransa, agenda kugamba babu amuyita amwetondere, kubanga tulabye n'akafaransa kamugamba siddangamu okulaba ng'omiitinze omukazi oyo. Ate nga babu ayinza okuba munnange, akafaransa kalabika nga kamusensera dda, era ng'ebyono bigenda kubanga bizibu okubanga mwana tto amwaniriza mu mutima gwe. Bakayise yutani era akasangibwa ku Trust Films. Duka bunnambiro okerolere enkya nga 2:05 Climax Alive ku stage awo nno ku Maria Flo e Masaka.